kuchalo bajo mugombola yigoma mukibuga mukono munaku zino ntonezi yise watandisa okulabika nge ekifo muyibwa kasasiro omusweera nekivundu byebikwaniriza okusinzira ku batuuze embeera eno yatandika mpola mpola ekifo kiwunya abakyala bali embuto babusanze obuzibu embuto zizimba zeyongera mu maaso ekifo kino kyetoloddwa amaka mangi era ng'abaamu bawalizibwa n'okutuukira ekitongole ekirera obutonde kinnema bepo ne poliisi naye embeera netakyukako naye tetunalabawo mbeera yonna yonna eraga nti tugenda kuyambibwa tugezezaako n'okutambula fizikale ne tuddamu okukola follow-up okugobereza ebbaluwa ze twaweereza ki ekigenda mu maaso nabe ebifo ebisanyukirwamu okwetoloola ekitundu kino nabo bagamba akenge tekakyawooma olw'ekivundu ekikatabula bakasoma baffe ababeena ababazanya tebawulira bulungi ekyo kimu then kasasiro aleeta ensowera abantu bwebamala okukola dwiru oluusi batuula wansi ne babaawo ne bibanywa oba ne balya akati ensowera ezo bwe zijja ziba nnyingi nnyo nezigootaanya ebyokulya byabwe abatuuze baliko n'emu ku mmotoka gye bakutte ng'eyiwa kasasiro ne bagikwasa poliisi kyokka akulira ebyobutonde bw'ensi mukono George Masengere n'alagira bagite ono yeewozezzaako nimbawa info abapoliisi ng'amba nnyonnyola mbagamba abo bali mu Katikolo West Workers and Sorters Association ekyamazima association yeeno twajja upgrading okuva mu bakozi abaffe ab'ekatikolo twogeddeko ne town clerk we mukono Francis Byabagambi n'ategeeza nti kino kipya mu matugga era n'avumirira abakikola ono awadde n'abatuuza amagezi okwekolamu omulimu bakwata abantu bano era kiri ku gwe kiri ku nze n'omunyauganda yenna kutwala obuvunaanyizibwa kuripotinga abantu ngaabo kyokka atwala obutonde bw'ensi mukono George Masengere agamba nti bakwatagana ne poliisi okulwanyisa omuze guno era nga naye alumiriza nti bino byatandika kiteeza amaze okuggalwawo kino kye ndabye wano kikyamu era nkivumirira nise kuvumirira yenna nti wano waliwo activities eziriigo ziri bbiri ekisooka okkubira mu bbulooka ekyokubiri okuyiwamu kasasiro n'okutuusa olwaleero ekya kesisi okugula ettaka weenatandika okuyiwa kasasiro mu butongole kikyali mu kigoye wezinge kubanga n'olwaleero Lord Mayor Lukwago abadde asaba kigire nga kiyimirizibwa